Balamsi zako mwebale nyo okubanga mtu gobele ansubira mwele bulungi obulamu buli butya. Mwebale nyo jemukwa saganya amanya gange nze waswa Emmanuel. Waluwa story jemfunye karusoke tujiteme tememu. Tulape possibility yayo inza kubetia. Bwebanga isemu obukwakulizo obujiriko busobola okuapplyinga. Abasibe bafa balungi mbamanyi asatu mu mukaga abali ekitalya nga kuno kuli Eddy Mutwe, Nubian Li, Bobi tiimu eyo abaana ba Nubu ne Popawa abaakwatibwa ebiseera ebisa abaana abo baakwatibwa b'emwenda December ery'ekalangala babadde baasibwa mu kkomera abawo ne batuuka n'okutwalibwa mu kkooti maaso ngamba kkooti y'amagye. Bazze nga basaba bbeyiro babate tuli myezi kati ebiri nga tebabata. Bebajja bwe feiringa. Baloyazi ba Nubu, Bashami Malende n'abasigadde babadde bakoze omulimu ku baana bano balabeke nti bateerwa. Nina sitoole gye nfunye nti bagenda kubata. Wabula okuteebwako wabwe mbu kuliko obukwakulizo. Ngenda kubasomera bwe buna bwa applies alhamdulillah bwe buna bate bwa applies tujja kulaba naye this is what is in the corridor okusinzira ku info jemfuna n'okusinzira ku byempulira ebiri mu nguubo oluvannyuma lw'okusaba bail okumala ekiseera nga tebabata nina byempulira okusinzira ku biriwo mbu abakulu bano Nubian Li gomuyita alibuken Eddy Mutwe Bobyanga n'abalala barobi n'abasigadde abali ku tiimu eyo nti okuteebwa kwabwe kuliko obukwakulizo ng'obukwakulizo buno bwe bunwammanga nti tebalina kufuluma Kampala ne Wakiso singa banaaba bateereddwa balina kubeera within Kampala and Wakiso okusanga emikono yadde empigi kibooko. Etteeka eddala lyempulidde akakuluza kalambu teri kuddamu kutambula ne Bobi Wine. Teberezaamu nga Nubian Li bamutadde ne bamugamba tukutane ne tuddamu kutambula na Bobi Wine. Oba ono mulenzi Eddy Mutwe bagambye tuddamu kutambula na Bobi Wine. Oba yenna gwe batadde Bobi yanga nti temuddamu kutambula na Bobi Wine. Kirowooza emuko naawe ng'omuwagizi waabwe. Waliwo kakuza kala kempulidde mbu balina okuwandiika buli kimu kye beetaaga. Bwe bamala okubiwandiika government ejja ebaweereza oba baagala motoka oba baagala sente zakozesa oba biki byonna naye on top of that jukira okutambula ne Bobi Wine mulimu mulamba gulya already oba osasulwa n'ebirala ebifaananako ng'ebyo kati bano babagambye temuddamu kutambula na Bobi Wine ate temuddamu kutambula kusukka mukono. Ntegeddeko ekirala bwe baba batadde tebaddangamu okwenyigira mu politics mu byabufuzi by'eggwanga mbo bafukasinge ku business za kwendala bwaba Nubian Li asigale mu kuyimba kwe nebirala aleme kudamu kwe tabambya ufuzi bwaba Eddy Mutwe asigale mu kukola saluni ye nebisigadde mbo yofuza abireke nabala abasiba satu mukaga mbo government ejja kulabira byetaagisa byonna kati akasembyo ke kanyumidde mbo if you agree with all you get released and all charges dropped if not we consultant the president oba president chikati simanyi babagambe mbubakiriza ebyo bubabikiriza ebagambiddwa waguru ng'obutasukka Kampala ne Wakiso obutaddamu kutambula na Bobi Wine alisitiza ebintu byetaaga obutaddamu kwetaba mu byabufuzi mbu kasita babikiriza nga babata be batebakkaanya nabyo oba kati president ki gwe wagenda okwebuuzaako simanyi naye tujikose ng'opinion poll twebuuze ku bannaffe mwena gye muli. Bwe babanga bakuteebwa. Now this is an if because it's not an official statement. Mwinzo kundi ya mwagala banita. Teri official ne gamu nkubo. Ngabe mulaba nti Nubian Li tano wa Bobi nyo. Abadde close to Bobi Wine. Miaka jona. Obulamu muna kutabido ku Bobi Wine. Batu sekuliengedde Nubian Li. Emiunye jize wa mkamba katokuta. Tuwagala Bobi Wine mwesonyiwe. Omuntu wa the best friend wo for over 15 years. Abeza obulambo kuba kati Nubian Li bamujja ku kimu ono kariya ebekutte kimu kyo kisanyewo ekyo kimu Eddy Mutwe mfumitirizamu tugamba ekyo eri bwete
opinion poll teka ke chilozo cho. Can you agree? Singa bakera kumachane baba bino obukwakulizo obuteredwa awo ndi okukuta lekera okutamana ne Bobi todamu kusuka mukono na wakiso todamu kweta bambia bufuzi nebilala. Edembe leo mtu bete linyiridwa mulowoza. Do you agree? Bana basiba satumomu kaga bakitize obukwakulizo buno obuyinza okubanga bugenda bawewa batebwe baino omusango gonna gwe bali bazizza okutuuka okuteekebwako bino byonna byonna kubanga bavunaanibwa nti bali basangibwa n'ebyokulwanyisa bonabona basangirwa n'ebyokulwanyisa babateereddemu eno mbeera ey'okubanyigiriza omuntu gwe nasemba okulanga mutaddeko obukulizo obungi yali Charles Wesley omumbeere ono nga ye omu bamuyita mutya njagala kukusa kigambo kya bamuyita abakonjo omusinga owerwe enzuluulu omusinga akulembera obwakabaka bwenu enzuli muno baka kuba juzi wana government kuyakuwa bamugamba todda mukusuka mukono wakiso ne Kampala ni amsa kono kwakuzo kuitirivu nyu up to now omusajja yali akulembera obwakabaka bwe obwerwe enzuluulu tebamukiza kudamu bugendamu ndoze agenda okuba agenda kuzika mama we miaka agenda mu 5 ngebitakirizwa kubikola tebeleza mu gabagayi tusuka Kampala na wakiso nga gwe Nubian Li mulimbo kuyimba endongo bayirida mu gena kolotya. Do you agree abasi basatu mu kagabano bakirize ki bagenda bagamba obukulizo ba weledo akulwa bukirize oba basigale mu komera baloya ba nupu batobe ne ekintu kino paka leba kigusa munaku za wiki makati baloya ba nupu basalawo bagende mu high court nga balaba court mash eganye okutaba sibe bano obwo kitegeera eganye okubata eganye okuba beiro ne bakati basaba baagala court ma high court yeba etekawo amanyi to make sure nti abasibe bano baya presented mu high court balabikiti bafuna eddembe lyabwe kubanga muna Uganda ena kyaddembe funa beiro ye wabula ezaabo no zikalubye miezi ebiri basaba beiro beiro yagana okukola ki okuteebwa so byebyo katulinde nsaba mwina wagira nupu abakukiriza mu struggle muteese ku nsonga eno kuba nkulu nnyo okuteebwa kwa Eddy Mutwe Nubian Li n'abasibe bali asatu mu mukaaga babata baliko obukwakulizo singa kiba kiri official nga kigenda ku applyinga. Do you agree bakkiriziganye ne kino babate nga baliko obukwakulizo obunabona bwe kusomedde waggulu awo oba bagira bagumamu nze basomanibe.